kati musaawa eno abaana bange requirements zonna zaaweddeyo. Nkyebaliza Mukama. Abamu bagenda ku ssomero, abalala bagendagenda mu wiiki ejja. Kyokyo nkyebaliza Mukama olw'obugabirizi era Mukama mwebaza olw'ekyo. Amiina nnyo, amiina ddala. Mukama mulungi nnyo abooluganda. Kale gula omukono gw'essala. Katonda abeera omulamu ng'oli mwesigwa mu linnya lya Yesu. Taata twagala okwebaza kubanga otuwadde ekisa okuyingirira mu maaso g'abantu bo n'okuweereza ekigambo kyo. Mukama tuweere ddala ekisa otuwe n'omukisa. Ekigambo kyo kiwa omukisa nga tukiweereza eri abantu bo. Otujje ku leva emu ng'otwala ku leva endala ng'abalokole ate abaana ba Katonda. Erinnya lyo liweebwa ekitiibwa bulijjo, ayi Katonda waffe. Mu Kristo Yesu tusabye nga twebaza. Amiina. Haleluya. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda atuwadde ekisa okuyimirira owa kamera ne bemuzaamu. Eyalese ekikajjo kino bajje bakimutereereze bwe bati. Owa kamera kino kikwate nga kifaananyi. Tugenda kubayamba. Eno kanisa ya Kristo bambi kisitule otuze sayidi yaabo. Basooke bakirabe. Kiteeke bulungi akirabe. Byonna ojja kirabe. Omalaza okukucungwa gwawe. Keep it as a photo. Ebyo biweebwayo biramu nnyo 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 kubira Katonda affe mu ngalo zaabwe. Ne boolekerawo nze omucungwa gwayo weebireyo ekikajjo kyakwe okitwala eyakireese Mukama amuwa omukisa. Haleluya. Abantu bwe baali batandika okubula, abantu bwe baali batandika okwagala ssente, basooka kuva ku byawandiikibwa. Haleluya. Bayibuli tekyusa kye yayogera. Ekiweebwayo kino mu maaso ga Mukama kati nze kino nakitadde wano kusaawa 10 zennyini kuba nasuze wano. Abadde nsaba kino nakitadde wano kusaawa 10 zennyini. Maze nakyo ennaku ewange nga nkisabira. Mucungwa gwasoose kubala ku micungwa gyaffe guli mu luggya. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Sisobola gulya nga sisuuse guleeta mu nnyumba ya Mukama. Bayibuli bwetyo bweyogera. Era n'ogenda ku 3 nnyima bega nengugjawo ababeere wange nengutereka sobole okuleeta ku Sande wano. Mukama omulungi yeebazibwe. That takes me to our topic, first fruit blessing. Our topic today is first fruit blessing. Abantu ba Katonda babuze kubula kumanya. Katonda takyatwagalako ssente zaffe, atwagalako kukola kigambo kye. Mukama obulungi yeebazibwe. Topiki yaffe eri first fruit blessing. Waliwo omukisa mu kiweebwayo eky'ekibala kyo ekisooka mu nnimiro yo, mu byokola oba ne mu baana bo. Mukama yeebazibwe. Ebyawandiikibwa tugenda biyiga, nze ngenda kwanguya. Ekyo kitegeere. Gaana bugaanye kikola. Oba obeere nga tokikolanga nako, otegeere nti wasuba omukisa omunene ennyo ennyo ennyo. Haleluya. Yo Bayibuli tekyusa, Katonda tajjulula kigambo kye ogaana bugaanye kikola. Kristo yennyini yali first fruit. Kola kumuno mugambe ti Kristo yennyini yali kibereberye kya Katonda. Haleluya. Yesu Kristo yennyini yali first fruit. Era Mukama kyeyava mukozesa emirimu. Haleluya. Tujja kusookera ku ebyo ate tudde ku bino. Mukama yeebazibwe. This is a teaching ministry. Ekyokutamanya byawandiikibwa kikusubya busubya mukisa. Tekitegeeza nti Katonda abakikola tabakolera. Mukama yeebazibwe. Ono yali Isaaka. Yali akaddiye ng'ayagala kulekera mutabani we Esawu omukisa. Somayo nnyabo ng'oyanguya. Genesis 27 from verse 1. Somayo bambi ng'oyanguya. Ono yali Isaaka ng'akaddiye ng'ayagala kulekera mutabani we Esawu omukisa. Ate Esawu yali ne Yakobo. Lwaki teyayita Yakobo? Lwaki teyayita bombi? Mukama omulungi yeebazibwe. Ne bw'oba n'abaana 10 oba 15
naye omukisa gw'omwana wo gwe bayita omubereberye nadde ngamba muwala wange omukulu nti you are blessed because I'm still living. Eno wiiki mmaliriza okusabira ebibereberye byonna era eno wiiki nze nga nze gye neeweereddeyo omwana wange eri Katonda wadde tali wano naye mbadde sinamaliza na kusaba bamuyise dda mu bintu bingi agende simayaweereze kyaki yaabwe eyo biki nagamba mami kati nangenda nemugamba ebadde ssaala yange nze omwana owange alina byalina okukola n'obutakola Mukama yeebazibwe. Esawu ne bamuyita omusabira omukisa yawosoma olubereberye essula 27 okutandika n'olunyiriri olusooka. Awo olwatuuka Isaaka bwe yamala okukaddiwa n'amaaso ge nga gayimbadde n'okuyinza nga takyayinza kulaba n'ayita Esawu omwana w'omubereberye n'amugamba nti mwana wange n'amugamba nti nze nzuuno n'ayogera nti laba nno nze nkaddiye simanyi lunaku lwe ndifiirako kale kaakano nkwegayirira ddira by'oyizza omufuko gwo n'omutego gwo ogende mu nsiko onjiddire omuyiggo era onoogoseza ennyama ey'akawoowo nga bwe njagala ogindeetere ndye obulamu bwange bukusabira omukisa nga sinnafa. Lebbeeka n'awulira Isaaka bwe yayogera ne Esawu omwana we. Esawu n'agenda mu nsiko okuyigga omuyiggo n'okuguleeta. Lebbeeka n'agamba Yakobo omwana we nti laba mpulidde kitaawo ng'agamba Esawu muganda wo nti ndeetera omuyiggo onongosiza ennyama ey'akawoowo ndye nkusabira omukisa mu maaso ga Mukama nga sinnafa. Olw'omunaana kale kaakano mwana wange wulira eddoboozi lyange ng'ebyo bwe biri bye nkulagira. Genda kaakano eri embuzi onkimireyo abaana b'embuzi abalungi 2 nange naazirongoseza kitaawo okuba ennyama ey'akawoowo nga bw'ayagala naawe onoogitwalira kitaawo alye alyoke akusabira omukisa nga tannafa. Olw'11 Yakobo n'agamba Lebbeeka nnyina nti laba Esawu muganda wange ye musajja ow'obwoya nange omubiri gwange guseerera mpozzi kitange anampeeweetako nange naafaanana gy'ali ng'omulimba era neereetako okukolimirwa so si mukisa. ojja kwesomera mukkirire era mumanyi olero lwa Sande bw'omala okulya wonna weemalireyo. Mukama yeebazibwe. Soma olw'24 olunyiriri olw'24 n'ayogera nti gwe mwana wange Esawu ddala ddala n'ayogera nti nze nzuuyo. Owulidde Yakobo bw'alinnye mu kifo kya muganda we. Mukama yeebazibwe. Eyo sitole yonna mugimanyi naye njagadde mutegeere Isaaka yayagala okugabira omwana we omukisa kubanga kigambo kya Katonda era n'ono bwe yajja n'amugamba ye ku Esawu ddala ddala okulya n'ebyoya ku mukono nti ye oli omukisa yambamu bbe era abamanyi Bayibuli Yakobo yabonaabonamu n'okudduka muganda we n'omuwa omukisa. Haleluya. Era yamaliriza Isaaka awaddemu Yakobo omukisa. Luvannyuma nnyo Esawu n'agamba kitange tosigazaawo omukisa n'ogumu nange okungabire. Haleluya. Mujja kwesomerawo mufube nammwe okuyiga Bayibuli. Njagadde balaga omukadde ono ng'ayogera ekyo. Taata wayinza okuba yafa, maama wayinza okuba yafa, ndi wano ng'omuweereza wa Mukama okukusumulula n'okuwa omukisa mu linnya lya Yesu. Bw'oba ng'oli kibereberye ky'abakadde bo wanika omukono n'enjiri egenda kukolera. Wanikirawo omukono ng'oli kibereberye kya mukadde wo eno enjiri kati yo Mukama yeebazibwe. Ate wali omukulu w'oli yafa ssana ekyataatawo waliwo omukulu we yafa kati gwe toli mubereberye. Omanyi bano babi confusing ndowooza abamwana omulenzi ng'ozadde musika nedda ekibereberye oba kiwala oba kirenzi kyekyo Katonda kyakola ki kyayogera. Eno enjiri erina nannyiniyo kati ne bw'oba toli kibereberye nange siri mubereberye wa maama ne taata naye ojja kukula naawe ozaala abaana. Kati eno enjiri ng'etambula lowooza ku mwana w'omubereberye eno enjiri ekola ki? Haleluya.
oba mama yali malaya oba yali muki oba taata Katonda tebimukwatako oli mubereberye kubanga oli mulamu oliko omukisa gwa Katonda naye tonnaguzuula ate ne bwe mulizaala abaana bammwe kati tandika okutegeera nti omukisa gw'omwana omubereberye guba gwa njawulo. Haleluya. Era ogwo gumuweebwa Katonda ne bazadde be. Era mwe abaali banyumye ku bakulu bammwe ate muliko n'ekivume n'ekikolimu. Mukama yeebazibwe. Kubanga oyo mukulu wo Mukama yamuteekawo wadde mutamiivu wadde mubambaavu naye munnanga aliko n'omukisa yasuula musuule. Haleluya. Mbuulira ku ki? First born blessing. Waliwo atandise okuntegeera. Gwanjawulo ne muba n'abaana 10 gwa Bayibuli. Ebibereberye byonna lubereberye ne leero Mukama yabisabanga, Mukama yabyagalanga. Bosanga bw'owaddeyo oyo omwana wo naye ayinza okuba si ye mubereberye. Omwana omubereberye bw'omuwa Katonda kya Bayibuli agati muleete ebibereberye byammwe byonna. Tomumuwadde musaddaaka tewakyali omulembe gwa kusala baana. Omumuwadde kugasa Bwakabaka. Omumuwadde kubeera mwana w'amaanyi. Omumuwadde Katonda kyava abeeyawulira yonna gye bali. Baweereza Katonda. Balina kuba bagagga. Balina kuba b'amaanyi. Ne basobola okukolera Katonda. Ate ne basobola n'okuyamba eyo famire gwe mukadde waabwe nga tokyaliwo. Haleluya. Lwaki tulina baganda baffe ababambaavu nga be babereberye? Bajeemera bakadde baabwe. Nibo ffe babanga nga taata amukuba Monday to Sunday. Tebaafuna mukisa ku bakadde baabwe. Hallelujah. Now, I want to bless you with that in Jesus' mighty name. Bakadde bwe ne baba basiba lokole ku claiming okuva eri Katonda weeweeyo gwe nga gwe ogambe n'ogwo gwampitako. Mukisa munene, mukisa gw'amaanyi. Mukama yeebazibwe. Nze siri mubereberye wa mama wange wadde owa taata wange. Naye nze olwayangu wano okusabira omwana wange omubwati. Mukama yeebazibwe. Kubanga Mukama yakindikulira. Nange olinga omwana w'oyo. Byalisoma ne bigasa Bwakabaka. Nabeera mwana ayagala Katonda. Nja kuwa omukisa. Mukama yeebazibwe. Kati mmwe muyina kibikkulirwa bw'otakikolera mwana wo oba naye n'atagwa ku njiri eno alimaliriza ogwo nagwo gwamuyitako. Aleluya. Waliwo gwetandise okuweereza gyali. Mukama yeebazibwe. Ne mwami waye yandimaliriza ng'akitegedde n'ayongera n'asabira omwana oyo omukisa n'agumuwa omuli exception kya Bwakatonda. Katonda aba yamuzaala nagwo. Kati gwe muzadde bw'oba oli mulamu ng'obikkuliddwa kino ng'omusitula n'omuwayo eri Mukama tomuwa mu nsi. Era abaana bwe batyo tebazina kaliyoki, tebagwagwa wala, tebafuna ssente kola bitaliiyo, tomuganya na kuzimba ssabo, tagenda biko. Agenda kubeera w'amaanyi ate ne ssente ze zigasa Obwakabaka. Mukama yeebazibwe. Proverbs 3 from verse 9. Engero nyamusoma engero. Ekibereberye kyonna bw'okiwa Katonda is a sign of honor. Mukama ayagala nnyo ekitiibwa. Mukama ayagala mu bibyo aggyemu ekisooka. Ye y'aba akikozesa emirimu gye. Haleluya. Engero essula 3 olunyiriri olw'omwenda. Osangamu ekitiibwa Mukama n'ebintu byo n'ebibereberye ku bibala bye byonna. Haleluya. Nze buli kintu kye nali nkoze mu nsi muno mwami wange nga teyalina kubikkulirwa kuno. Ssente zonna ffe ze twali tufunye bizinesi zaffe. Nze najjangako essente nga simugambye. N'ambuuza ate ssente bwezi kizirazeewo. Ne mugamba era nzikoseza mu ofiisi ng'ate nga nnyingi. Naye ssente ezo nazikolerangamu omulimu gwa Mukama buli gye nabeeranga mu linnya lya Yesu. Kubanga ze zaabanga embereberye mu mirimu gyaffe. Ku budde obwo zaalinga ng'ento naye Mukama ampadde omukisa. Haleluya. N'ebintu bye mulaba nze ndeeta ng'ettooke, ng'epaapaali,
biba bibereberye mu kanimiro kange. Mukama yeebazibwe. Mukama ampeereddemu omukisa. Nammwe mbasabira mutandike okubikkulirwa okukuyiseeko. Towa Katonda kitiibwa. It is a sign of disrespect. Oli agamba sente zensoose okufuna ngenda zikuwasaamu mukazi. Amaliriza omukazi amulemeredde. Sente ezo ngenda kuzigulamu suuti. Amaliriza essuuti temunyumira. Mukama yeebazibwe. Katonda kyaba ayagala omuwa ekitiibwa n'ebintu byo. Ne bweba mbagamba kubiriza mmwe abazaagala. Ekifo ekituufu eky'okugendamu nga wasuze obudde ku mbagayo si bantu kujja kukulaba. Ekifo ekituufu ekyokwebalizaamu Katonda ng'embagayo yasuze ewedde kugenda mu kyaki kufukamira kwebaza Katonda. Mukama yeebaze. Naye abantu tebamanyi bwe bawa Katonda kitiibwa. Era ogenda okulaba omuntu oyo amaliriza alina ebizibu bingi kubanga tawa Katonda kitiibwa n'ebisooka mu bulamu bwe. Hallelujah. Second Chronicles ebyomumirembe ekyokubiri 31 verse 5. Second Chronicles 31 verse 5. Ebyomumirembe 31 verse 5. Ebyomumirembe ekyokubiri essula 31 olunyiriri olwokutaano. Awo etteeka bwe lyalangirwa amangu ago abaana ba Isirayiri ne baleeta bingi nnyo ebibereberye eby'eŋŋano n'omwenge n'amafuta. Omwenge temugutwala sooke kuliveeko. Mukama yeebazibwe. Abantu b'edda baayisanga nnyo ebintu Isirayiri ebizadde bigenda. Naye omunaakitwala kujja kutamiira. Mukama yeebazibwe. Awo etteeka bwe lyalangirwa amangu ago abaana ba Isirayiri ne baleeta bingi nnyo ebibereberye eby'eŋŋano n'omwenge n'amafuta n'omubisi gw'enjuki n'ebibala byonna eby'omu nnimiro n'ekitundu eky'ekkumi eky'ebintu byonna ne bakireeta bingi nnyo. Olw'omukaaga abaana ba Isirayiri ne Yuda abaabeeranga mu bibuga bya Yuda era nabo ne baleeta ebitundu eky'ekkumi eky'ente n'endiga n'ekitundu eky'ekkumi eky'ebintu ebyawongebwa ebyawulirwa Mukama Katonda waabwe ne babituuma entuumo. Hallelujah. Mujja kwemalirayo n'awasenga. Before time in Israel, even now, abaana ba Katonda yonna gye bali bateekeddwa nga buteekwa oba mu kanisa eno oba endala yonna oba ewakabona omulala oba nze okutwalanga ebibereberye byabwe. Bagambye nze ne bwe nali sinaba musumba nga nnoonya ekkanisa yonna oba omuntu yenna ne mutwalira ekibereberye byabwe. Myaka giyiseewo oyinza okusanga Mukama ampadde omukisa ekyo ekyama bwe sikibawa temujja kukitegeera. Haleluya. Toddiranga ndiziwo nga yabaze akasoose kateme okatwale mu kanisa. Era yenna bw'osangawo bw'eba kanisa ya Kristo tokateekawo buteesi akusabira omukisa. Mukama yeebazibwe. Omugamba nzize musabire omukisa. Kugenda n'omukisa munene bw'aba omuweereza oyo muweereza wa Katonda agenda kusabira omukisa ogwo just ku kintu nga kifaanaganako bwe kiti. Haleluya. Kubanga kyekibereberye ekyo Mukama kyakoze eki kyakuwadde. After time bajja kusanga olina ebintu ebyo nga bingi kubanga wategeera ennono ya Mukama. Mukama tajjulula kigambo kye. Haleluya. Nehemiya 10:35. Nehemiya 10:35. Ebyawandiikibwa bitugamba bulungi Katonda tajjulula kigambo kye. Haleluya. Nehemiya essula 10:35. N'okuleetanga ebibala ebibereberye eby'ettaka lyaffe n'ebibereberye ebibala byonna eby'oku miti eby'engeri zonna buli mwaka mu nnyumba ya Mukama. Haleluya. Oyinza okuba olina faamu nga tobeerayo kuliko n'abakozi omwana yakinoze nga tomanyi si musango. Naye era omuntu atya Katonda
agamba ngenda kutunda ebintu bino ebyanjalo bino mu mwaka guno mu mwezi guno ngenda kuŋŋaanyamu endebe emu ngitwale oba ngitunde ngiwe mu nnyumba ya Mukama. Kyamukisa nnyo nnyo nnyo. Mukama yeebazibwe. Enjiri abantu bagikyusizza olw'okwagala bye baagala. Nze sigenda kukyusa njiri, sigenda kugamba nti kubanga kubadde mucungwa kati nze nandinoonyeza awa gye ngutunda guno ndeetemu ssente. Sirina agenda kugula ku kyalo era mmaliriza ngukoze eki ngulidde. Naye lwaki Mukama yayagala nga babireete mu nnyumba ye? Abaweereza ba Mukama ababeera mu nnyumba ye nga bakola omulimu gwe be bali ebintu bino era tebabitunda buyinike bwakwagala ssente. Naye Mukama agamba muleete ebiweebwayo n'ebimu 10 mu nnyumba ye mubeemu ki? Emmere. Aba ayagala abaweereza abo abali mu nnyumba ye babirye. Mukama yeebazibwe. Kati kubanga kino kyange ate njagala kuweebwa mukisa, nsobola okukiwa omuweereza Mukama aweereza mu nnyumba eno n'akirya n'empeebwa omukisa. Kati ng'ani akyagala waali kuba nayinza okirya yekka nga n'akirya. Omwana omutoba leka tukiwona aweereza mu Bible study. Kyokola togabaako naye osabira omukisa. Haleluya. Bwe bati Omukama bw'akola ebintu bye, kubanga omuntu oyo aweereza mu nnyumba y'ani? Ya Mukama. Era ajja kulya ekyo ekizze mu nnyumba ya Mukama. Takitunda, era bw'akitunda gwegwa omukisa gw'omulaba okubavaako, kubanga ayagala ssente katugitunde tugulemu ebbaati lya church. Obuyirike bwe bukikozezza naye Mukama yabadde abireese mubirye oba muyite n'abooluganda mufumbe emmere. Aleluya. Naye oyinza okitunda naye nze sisobola, ne bw'ondeetera wano ente ennamba. Aleluya. Ezekiel 44:30. Ezekiel essula 4 olunyiriri olwasatu. N'ebisooka ku bibala byonna ebibereberye ku byonna na byonna, n'ebisooka ku bibala byonna ebibereberye ku byonna na buli kitone ekya buli kintu ku bitone byammwe byonna binaabanga bya kabona, era munaawanga kabona obutta bwammwe obugoyebwa obusooka okutuuza omukisa mu nnyumba yo. Odamu bawulire kye kitegeereza. Ezekiel essula 4 olunyiriri olwasatu. N'ebisooka ku bibala byonna ebibereberye ku byonna na buli kitone ekya buli kintu ku bitone byammwe byonna binaabanga bya bakabona, era munaawanga kabona obutta bwammwe obugoyebwa obusooka okutuuza omukisa ku nnyumba yo. Okutuuza omukisa ku nnyumba yo. You need your home to be blessed. Haleluya. Ate kwe tokolanga ekyo kye bakolanga mu madiini, olaba obasangeyo mu kyalo, nze nawaddeyo akalawo mu church, nze nawaddeyo nedde tembikola. Muwengayo n'amagezi mu nnyumba eno oba ennyumba endala yonna. Mukama ajja bawanga okusa era Mukama yakuluŋŋamya. Haleluya. Okutuuza omukisa mu nnyumba yo oteekwa kukola kigambo kya Katonda. Katonda tebamuwa kubifisa ekyo kye mukola. Mirundi mingi omuntu omusanga nga bw'aba mukwano gwe n'asikayo akasente ogenda okulaka efunyiza namukwatyo Katonda bw'agenda okukuba kibo otuuke n'okunoonya ssente nga toziramu, kubanga onyooma nnyo Mukama, onyooma nnyo okuwaayo omulimu obunyoomi. Haleluya. Nabo abantu bemulaba abeeri n'ayingirira church n'agamba nze mpadde miliyoni, nze tebalina mukisa mu maaso ga Mukama. Katonda tebamuwa bwe batyo. Mukama yeebazibwe. Katonda bamuwa n'ekitiibwa n'essanyu n'okukankana ne bw'okaba Katonda ngaako Mukama asobola okuwa omukisa okusinga oli atoola ku bufisse. Era abantu abasinga abanyoomi nga balina obunyoomi bungi obalabira ku mpayo gye bawa Katonda.
obalabira mu mbeera gye babeeramu bwe tekukikolange weereza yasira weereza bulungi yagala tomanyiranga Katonda n'ennyumba ye Mukama yeebazibwe kati wano nga bagambye nti pulezidenti ajja oba kabaka waliwo n'omuntu osobola okuddayo okukyusa olugoye oba engatto wangi obuliro oyambaddemu bubi naye oba oyambadde bubi kyekyakulese mu kyaki Mukama yeebazibwe bw'oyagala okulabikira pulezidenti nebaawo ne kabaka bw'otyo bw'owaayo eri Mukama bw'otyo bwewepulezentinga eri Mukama Mukama akusanyukira okuviira ddala ku ngeri y'omwamu ekitiibwa haleluya otandika okumanya kati ngenda mu kyaki ngenda kulabika si mu maaso g'abantu naye mu maaso ga Katonda wange haleluya tuyiga ku kibereberye era ffe mu dakiika 5 nga tugenda kumaliriza tusabe Exodus 22:29 tewali muntu musajja yerabira linnya lya mwana we kubereberye laavu ne bweba yakuggwamu etya kubanga wangi oba bamuyitaani oli omusajja gwe twabuza abaana be nagamba sikyajjukira linnya lyoyo haleluya ogenda kuyimusa erinnya ly'omwana wo mu maaso ga Mukama neekuba tonnamuzaala bw'aba yafa tosabiramu mulala mumiikirize wabula ekyo kiyigirize bazzukulu bo tibakisaba bwe batyo haleluya okuva essula 22 olunyiriri olwa 29 tolwanga kuwaayo ku bungi obw'ebibala byo ne vinyo yo omubereberye mu baana bo omumpanga Katonda yennyini yayogera ebigambo ebyo tamukusaba nti omusaddaake ebyo bintu bantu abasamize be babireeta Katonda yasabanga omwana olw'omuweereza be baana abajjanga bavamu abaweereza mu nnyumba ya Mukama haleluya be bavangamu bakabona be bavangamu abaleevi be bavangamu bano be mulaba bano naye kati bano abamu bali wano bazadde baabwe si be babawaayo mu nnyumba ya Mukama haleluya Mukama yajjanga akulula birabo n'abisembeza naye kyamukisa nnyo omuzadde yennyini kyamukisa gyali okwekwatira omwana we n'amuyimusa mu maaso ga Mukama kubanga ng'okyali mulamu omwana oyo ng'abula gw'omujjukiza omugamba mwana wange gw'omulimu togukola mwana gwe nkusabira oliweereza Katonda haleluya mwana gwekola mu bbanka naye ogabiriranga nnyo kanisa oyambanga nnyo abaweereza gw'omuwaddeyo mu maaso ga Mukama gw'omuwa direction era kyamukisa nnyo Mukama yeebazibwe kale bw'oba olyeyo nga tonnalokoka obulamu bwo tobuwanga Yesu owulidde ebigambo bino ddamu wamu naffe ebigambo bino gamba nti ayi Yesu pulidde enjiri pulidde ekigambo kyo pulidde enjiri nnyingi Mukama naye olwaleero nkomawo gy'oli sangula amannya gange ayi Kristo Yesu mu bitabo by'abafu ogawandiike mu kitabo eky'obulamu Kristo lw'olikomawo okutwala ababo nange onsange nga nsaanidde era nzikiriza era njatula n'akamwa kange tindokose weebale Kristo Yesu okundokola weebale Kristo Yesu okundokola olokose noonye ekkanisa y'abalokole y'ekigambo kya Katonda okuŋŋane n'abooluganda bagambe nalokera ku rediyo nalokokera oba ku TV ku Lighthouse bajja kuyamba abo ba ku ssimu yeyita ku screen yaffe otukubire tukuyambe